yasiisibwa leero lunaku lwa Sande. Leero lunaku lwa Sande, bino bye njogera mbyogera mbikakasa, sikakiddwa, sisasuddwa era sitiisaziisibbwa. Bifa ku ntobo ya mutima gwange na ku ntegeera yange. Osanga n'ali eyo ng'ategeera nga nzija kukkiriza nti ya nzikiriza ne Pendo. Tuyina abayimbi Uganda nga bo baakola amannya gaabwe tegalivaawo. Nsaba osooka ompulirize nga tonnayomba, nga tegalivaawo. Teyagenda bambula ku kitiibwa kyabwe, teyalikola ki, tebalivaawo. Abasatu bazimba akakundi kaabwe, Bebe Cool, Bobi Wine ne Chameleone. Bayimbye ennyimbo ezituliowo omwoyo, tetubabanja. Mbabuulira, tebalivaawo. Naye ng'omupiira nti waliyo ba Maradona, basali ba Pele, abo baavaawo. Kati waliwo ba Messi. Ekyawula ku mupiira nti waliwo kye bayita retirement, nti omuntu bw'asamba omupiira magumba ne gakula awummula, ekitali mu kuyimba kwa Afirika oba okw'e Uganda, nti bano aba big three oba abayimbi be muwakanira nti Kabiri biki bakyagaanye okulekulira ekisaawe ky'okuyimba. Kiki ekiva mu ekyo? Tebaagala baana bano bato babayiteko, oba bazitono nnyo abatekinologi nga nti bano abaana bayimba. Olw'akakundi ke bazimba ak'okubeera abasita, kizibu okubazza ebbali oteekewo bano nzija. Olutalo olubindabinda luli wakati wa Kamilio na King Sa, oba na bakenzo na baani tululula bafenna. Naye nga we natandise nga mbagamba nti abasajja ba Kamili, ba Bobi Wine, ba Bebe Cool baakola tetubabanja. Naye industry eriko bakubbo. Ng'ozadde omwana wo naye anaazaala, naye obuwole banazadde azaale nga tukyatendeza Kamili na Bobi Wine na Bebe Cool. Music alikomaawo, aliyekwatya kwaka akakundi nzija. So nga tonnawakanira muyimbi wo, nze Bebe Cool muwakanira. Naye mmaika kuliko abaana abayimba tudepis King Saha yatunda. Njagala gwe nawagira Kamili n'okkirize nti Kamili yayimba dda, tabanjibwa. King Saha right now is the biggest artist in Uganda, period. Wabangawo ekiseera nga Kenzo yasiiba ku nnyonyi, nga Kenzo agenda e Malaysia waonanga atalaga akuba neramwagano mususa Kamiliyoni. Naye nga abikozi byonna BET ebitiibwa, akubye mu Congo, simanya Ivory Coast, atambulira mwaga Kamiliyoni nga tatambudde, naye eramwagaana okumususa kwolyo oba okugamba nti kale Kenzo okoze ku byonna byakoze era naye mwagaana. Olw'akakundi kano akalemeddewo, mindset etulimu nti bano be bannanyini industry kyakoma. Newabeerawo n'omwaka Palaso gwe yafuga oba emyaka Palaso gwe yafuga nga ika yasiiba ku nnyonyi ye muyimbi ow'ebbeeyi. Ladies and gentlemen, kino nkibagamba sikakiddwa. King Saha ye muyimbi asinga okuyimba Uganda kati currently. Njiteekako ssente awakana awakane, I can debate with anyone, King Saha is the most talented artist and the most selling artist in Uganda. King Saha ye muyimbi asinga okuyimba Uganda kati in this generation, era ye muyimbi asinga okubeera obeeyi oba okubeera nga ever trending. Ekyanyiza King Saha nti ng'omusajja munne bagamba nti omusajja wuno akulemesa okukola, naawe olina famire ne maama wo, tetuganye Kamili ayinawe kuba yayinawe yayambira Saha. Naye Saha kibukaabiza amaziga nti waki olemesa akali mukanga nange nina abaana, bannange kibi nnyo ogenda kumakya bano owulira nti munno gw'okola omulimu naye ate akulirira okulaba tofuna kasente, kagambye bwe tamuyambangako. Naye amugamba nange nina famire. Lwaki? Kamiliyoni right now takyasobola kutunda bisaawe. Kamili tajabira nyo kutua wambu wa traveling anti ndali kudima. No, King Saha ye muntu kachayimba abantu ne bakara. I don't care what anaba, I don't care mamuja jite njaga kuba sazo na te ya ronde kwa abantu liya medewa kunjaga. Echo chose sija chitwalanga chikuru mbabuli ya diwe kuba kuyimba. Let no artist do a mistake. Ndiwaga kubato linga King Saha nziramu tewabira artist agala okukola chivayi itambu no akama nyirombo ya gala bato ne Saha. Bobo badde oli artist inge sawa zino badde oliko obuyimba yimba boyimba ngo badde badde ko kwa nakasira akaiso bi myaka ejisi kaka salatu bio downfall. Bobo badde wagwadda ngo yagala kweli pa ku King Saha ogenda kugwira ddala mpaka tojja na kunda mukuzuka kino mukitwali nga mukije kunzi. Eno ye ndowooza yange ate nga gemanyige mazima. Abayimbi abanene bayimba dda obuzibu tulina, tukutwogera ekintu mwe mukyaleeta bino bisitule tetuba banja.
Ngo mpira wemba gambi, nti waliyo ba Pele ba Maradona ba agenda. Mpira tunula kwa tibarudado ba Messi. Picha agenda maso, taranta wezitambula. The only difference mu arts kwa tulina Uganda is people don't acknowledge what they call retirement age. Aeba agela siba anga imba. Atoku ziwe kujina. Singa abade simu teme nke kumutima. Nga obaya zani nilabuli nyali. Kamilu nze big artist, nia zani seri nyali. Kamilu nimi ya singo kukaz, nia zani seri nyali. Neweka ange, vitu nitabia achieve in zeli. So that's why it's fumbling. Kati akuta na ibana habana habato. Yazani se miaka ye jogu to. Yazani nilabuli nyali. Bwebwe nchata kwa mbwebwe mbwe ya imba anga. Nga ye kula kula nya ino bi, chivi, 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 chivi. Na yo muntu nga labi miaka jimu iseko ko. Na ba kebi dumbi atakula, weka nga akula akule ebintu. Omusanga sanga mbo cases weta sura musanga mbo. Atinga mtu walinya li nini. Simba deze mbaga manga mbo. Oni ngiranga ntuwa rumulanga. Te wabiro muyimbi amanyira kingi saha mbo. Sababato that will be your downfall. Right now, kingi saha oba mchafu. Oba anwe njaga. Yemusanja singo kuyimba kate Uganda. Mwa imbo kawa. Saha is a different breed. Tokula bato ne saha jako. Babi ulira, Kingi Saha, ainoru taro dobali moru wale edone Jose Chameleon. Just ya mwenye za Kongo mtu mwala yena, wogama antigundi, aina mwe mpise zitali nunje liba imbi banne. Lwensonga nti wachiri, wobanga muyimbi munafunye obuzibu, omubere la wo, nomula ganti mulichimu. Oinzo butambere omu wa sente, ni wachiri mkubile kasimu akasasira. Echasinzo kunyeza Kingi Saha. Ndikuwe kubira nti Bobi Wine, Chameleon, Bebe Cool. Awo bali begira gira nyamu chitinga bagwa mchitichi echimu. Noru wa liru wachari wo debate. Ntipeba Big 3. Na kwa wabasa tukwabula kani ya singa. Gweso ulo gama nti Bobi Wine mbonaba singa. Waba gweso ulo gama nti Bebe Cool wabasa tuwa na abasinga. Waba nti Chameleon ya abasinga. Katibu onaba liyao. Baba teka mchua echimu ntipa Big 3. Ne Bobi Wine nafuna obuzivu. Abantu ab'enjawulo ne bava gye bavudde ne bagenda yonga bamusaasira bamulabako obulwadde bwe yafuna olwamukubwa amasasi ku magulu. Naye waabulawo Chameleon. Oba n'agamba nti ntumye omuntu wakiri antuukire wa Bobi Wine sisobodde. Naye ng'ate ye wano Chameleon bwe yafuna obuzibu. Bobi Wine ye yasookayo n'amulambulako. Olwaleero Kingi Saha yavuddeyo just ng'amunenyako ng'omuntu nti empisa ziba mbi. Wandibaddewo wakiri muno n'omubuuzaako bubuuza nti kati owulira otya. Embere kuisetia. Na ino sirikira dalangamu inakobu chayi kumutima. Dala chichiche ya kola. Aba singo bunji walu fudelu talonti. Luwachi ya mnenyeza. Kingi Saha tate gera. Luwachi ya nanya Chameleon. Atenga Chameleon ya mentalinga Kingi Saha. Na yu luwalilu wakula ganti. Chitufu. Chogeru wako. Saha inzo kuwa ya chogede mungeri endala. Jebata ya kutebulunji. Watenti ya mwagi ya chogede mungeri imbi. Na ya tenge chitufu. Muno wabanga daluka kasanti muno. Okumubuuza ko obubuuza nti waye ngola bino obulwadde kiba kimala kuba bateyeetaaga ssente. Abasinga obungi bagambye kati Kingi Saha anoonya kukola linnya ku Chameleon. Naye ng'ekyamazima olwaliwo Chameleon ne Kingi Saha bonna amanya bagalina. Naye tugenda musicale bwe bategeka ebivvulu ababiri ani ayinza okujjuza ekivvulu kye. Chameleon yayimba yaliwo. Naye ate olwaliwo Kingi Saha ye akyaliko era akyali muyimbi ayogerwako awandika ennyimba ze n'afulumya. Kati nga bayinza okulowooza nti ate Kingi Saha yandi agadde okuwala mpira ku Chameleon kulinnya Saha lyayina. E Uganda bw'oyogera amazima bakulaba nti oli mukyamu onoonya buganza ate bufunira kwabo abaali mwedda. Kati wa Chameleon na Kingi Saha oba n'abakenzo n'abantulula abafenna. Naye nga we natandise nga mbagamba nti abasajja ba Kamili ba Bobi Wine ba Bebe Cool baakola tetubabanja. Naye industry iliko makubo. Goza domana wu. Naye anazala. Naye mbwone bana za dazali. Nga tuchati neza Chameleon na Bobi Wine na Bebe Cool. Music aliko mao. Aliyekwatia kwa kaka kundi. Nzija. Nzija. So nga to na wakanina muyimbi wu. Nzi Bebe Cool mu wakanina. Nihimba ika ikuliko abano abayimba. Two depths Kingi Saha ya tunda. Njagala gwe na wagira Chameleon okukiriza nti Chameleon yayimba dda. Tabanjibwa. Kingi Saha right now is the biggest artist in Uganda. Period. Wabanga we kiseera nga Kenzo yasiba ku nnyonyi. Nga Kenzo agende Malaysia waonanga atalaga. Akuba neera mwagano musu sa Chameleon.
Ninga because ibyo na BETMT wa kubye mu Congo simanya Ivory Coast atambira mwaga ga million ga tatambude na ira mwagana okumususa kuli obogama ntikali kenzo okoze kuyo nali akoze ya ne mwagana ulwaka kundi kana kalemeddewo mindset yetu limu ntibanu beba nanyini industry cha koma